Abavubuka 14 abakwatibwa mu bikolwa ebigambibwa okuba ebyokwekalakasa mu tawuni y'Empigi basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti y'eddaala erisookerwako mu bitundu bino Joan Acha. Segawa Joseph, Mukamaroni, Mubiru Frank, Mchume Lawrence, Semuimwe Stanley, Mbale Robert, Elias Regan, Kakande Frank, n'abalala batala bakukwatibwa. Ennaku z'omwezi 16 omwezi gwa January mwaka gwa 2020. Mu kusimbibwa mu maaso g'omulamuzi baawuziddwamu ebibinja 2 ng'emisango gye basomeddwa mubaddemu okugezaako okukuma ebipiira. Mu bifo eby'enjawulo mu Mpigi Town Council mu disitulikiti y'Empigi n'enyigira okwekalakaasa. Bano nga baakwatibwa wakati w'ennaku z'omwezi 16 ne 17 ku Lwomukaaga oluwedde, emisango egibasomeddwa bagyegaanyi era ne basindikibwa ku alimanda mu kkomera Ekigo okutuusa nga 3 omwezi ogujja ogwokubiri omwaka guno. Ekitiibwa omulamuzi si kituufu. Kituufu naye tulina omusango. Kituufu oba si kituufu? Ekituufu. Waliwo omu ku bavubuka banayozezza ku munye wakati mu kuwanjagira omulamuzi amusonyiwe ng'agamba nti ye talina musango. Abamu ku b'eŋŋanda z'abavunaanwa basabye kkooti okubayimba bano bwe baggyibwa mu mayumba gaabwe okutwalibwa mu kaduukulu ka poliisi Empigi. Neewuunyisa essejjeko kubanga yali mulwadde najja alaba omupiira, bwe yalaba omupiira n'awummulako awo asobole okudda ewaka naye ne bamukwata bukwasi nga talina musango. Yali yeebase bamutaddeko fayiro beekalakasizza naye nga ate yali yeebase yabula nga abasebe boogera baliko bantu banyunyugana abawaka n'ava naggulawo alingize bwe yalingiza ne bamulaba n'azaawo olugye ne bakola ki ne bamusika ne bamugjayo. Naye nze nkuba omulanga Mama Meria atutaase tuggyeyo abaana baffe kubanga lwa nsonga si bakozi ba bikolobero nga bali abalala. Abakozi b'ebikolobero babaleseeyo so batandise okukwatamu abatali ba bikolobero. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'Empigi Sarah Nannono Kaweesi asabye abavubuka okukomya ebikolwa eby'effujjo ng'abavunaanwa asabye amateeka gabalamule. Okya bipiira lwakuba oyo ky'ekipiira oyonoona korasi oyo yatwala ssente omukola ate ffe ojja kwokya akatundu katono naye ojja kusibwa ebbanga ddene n'olw'ensonga eyo abavubuka abaana abato abakyala n'abakulu bantu abakadde nga ddala ogwera effujjo lingi nnyo ly'olina mbakubiriza era mbalabula temwokya bipiira.